Mubulamu wenseno abantu bangi bayita mu mbeera enzibu saako n'embeera enyigiriza wadde nga bangi ku bano nabo bandyagadde okwetaaya n'okubeera n'obulamu obweyagaza nga obw'abantu abalala olunaku olwaleero tukuleetedde omuvubuka ng'ono wa myaka 27 wabula nga yagongobala olw'obulwadde obutategeerekeka obwamugwira ng'akyali muto wa myaka 3 bazadde b'ono banyumya engeri gye bazze nga batobamu okuza omwana waabwe ono era nga mu kaseera kano ono wa myaka 27 wabula nga tafaanana myaka gye. Nelson Muhawe tumusanze ku kabaga k'abaana abayambibwako ekibiina ki Creek for Christ Foundation yakaggalawo omwaka era nga y'omu ku ababalabirirwa ekibiina kino ekikulirwa Emma Mvule. Naye kakati singoba dengono wandiko zotya mama w'omwana no Joyce nakakanda agamba nti Muhawe bwe yali aweza emyaka 3 yagwe ekigo ekyazze obulamu bwe emabega era n'addayo ng'omwana omuto ne wankubadde nga kati bw'omulaba aweza emyaka 27 kunywawo kwambala buli kimu kyonna ennaku ne tuyita mu nnaku nnyingi nnyo nga ndi ne Nelson ng'asanga ayagala nga bw'alaba Nelson gagamba bambi omukyalo oyo muweeyo ekyokulya ne batuwaayo ekyokulya ennaku ezimuera nga tusiiba endala nga tusula nga muwa amazzi ne tunywa ekituufu kye njogera nga ntambula oluusi ne ŋŋenda ku nsiko ne nnoonya ebisujju ebimererezi ne nsobola okuleeta ne mutemaatemera ono agamba nti asanze okusoomoozebwa okw'amaanyi mu kukuza omwana ono kubanga ali yekka oluvannyuma lwa bba okufa mu mwaka gwa 2006 ate n'ab'ekika ne bamumugobya. Tewe yafa mu 2006 nesigaza Nelson. Tatawe bwe yali waali nga so tusobola okufuna ekyokulya tusobola okufuna ekyokunywa naye bwe yafa natandika okulabira ddala obuzibu obw'amaanyi. Twayitu ne tuyitandika okuyita mu mbeera etayogerekeka kubanga agezaako ngamba kamutwale ewaabwe kuba tuli kutivu nengezaako okumutwala ewaabwe bali bantutte ku poliisi nangamba nja kuleetera poliisi boleka wano omwana nasitula omwana wange nenkomawo n'omwana wange n'omwana wange ne tudda mu kayumba tulabidde ennaku mu kayumba akaakamazzi ate nga tetulina kyakulya ate nga tetulina kyakunywa. Ono agamba nti talina mulimu gwakola okuggyako okulabirira omwana ono wamu n'obuyambi okuva mu kitongole ki Creek for Christ Foundation wamu ne bazira kisa abalala. Natuleetera ekyokulya natuleetera ekyokunywa Emma yafuba nnyo bambi oba ekibiina kyafuba nnyo kituleetera ekyokulya kituleetera ekyokunywa naye ng'embeera teyali nnyangu era singa teyali foundation simanyi bwe twandikoze. Twebaza ekitongole olw'okutubeererawo ku lwa Nelson. Mukama abatuweere nnyo omukisa mukama abatuweere nnyo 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 omukisa. Ye yakulira ekitongole kino Emma Mvule alaze ensonga ezaamuviirako okutandikawo ekibiina kino ekirabirira abaana bamulekwa abaliko obulemu n'abantu abeetaaga obuyambi ng'asinziira ku mbeera gye yakuliramu. Busega Central B zone twatandika omwaka ogwa 2018 n'abaana baali batono nnyo abaana baali bataano by then nga tubatwala ku ssomero tubaliisa naddala aba batalina bazadde twagenda okulaba ng'ennamba yeeyongera ate ne mugiramu n'abalina disabilities oba mental disabilities currently tuyina abaana 25 tetubeera nabo naye tubateeka mu maka ag'enjawulo tubayigiriza skills nga bwe mulabye olwaleero talent omwana abalina talent tunoonya engeri y'okugibustingamu omuntu nakulira ku single mother nalaba maama wange engeri gy'atoba okubeerawo mukazi wa tolusi n'agenda mu katale ku ssaawa mwenda ogw'ekiro naye ng'ate mukyala asobole okunsomesa okuva olwo nga nkula oluusi nga sirya mmere nga sinawakwebaka walungi ne mmanya nti nange bwe ndikula olunaku lumu ndikola ekintu ekifaanana bwe kiti nsobole okuyamba ku muntu ng'oyo single mother n'omwana. Ivonyana ne Kimera David be bakusakidde eggulire lino ku Rocket TV yamalindirire.